Zewaso Emmanuel, tuchali ku nsonga zezimu za kubanja. Waliwo omuyimbi amanyiddwa nga Fred Sebatta, Lord Fred Sebatta, ono nga y'omu ku basajja abakyasinze okuyimba kadongo kamu, era nga y'omu ku misinja kadongo kamu ggwanga. Muno nno gwomulaba Matendo Gitasinga, yayimba ennyimba omwali Saakaasi. Mbuuza Saakaasi lw'ensinga okutegeera obulungi nga nze oluyimba lwa Saakaasi. Ono Matendo Gitasingers. Ono nno gw'olaba yaliko ne African Star, by the way. African Star 1996. Chena musambu. Ngo muyimbi asinzo kuyimba country music mu Africa. Mwenyoga country music mbani. Country music waba wachi zungu. Baja bano baba witani Lloyden Jones kwa yimbo yo. Then ife tukozesa kadongo kam country music. Nyimba ngazi we got love. We got bitches. Zibate lo kuyimbe zo. Muzite gira manyeze nyimba zo zungu ezo. Kati. Ono. Abanji wa milo ni bibili nkaga. Eze sente. Ziga mbo kwanga zaamu olewa. Omusama amanyikiddwa nga Chiu Mutebi yamuwa milioni bibiri, yamuwa sente eziwadde obukadde bibiri mu nkaaga nga agenda kwejjanjaba ebweru mu America. Oluvannyuma lwokubanga yali alwadde nga wanoonaona amalwaliro n'amasaba genja wagamedde okubanga mujjanjaba. Bw'atyo n'alaba nga kyalina okukola kiri kimu kugenda mu US kufuna bujjanjabi, tiyalina sente. Omusama ono n'amuwola akasente ako obukadde nga biri nkaaga agende ekoleko, atereere n'amugamba nti waliba awonye ajamu wa sente. Bobutuki ndio lwalero nga akasente kali ibo nga nibanga likoze chiri weddeyo. Ona ali mu studio ali mu kuimba, yana nse project yo kuimba nyimba abaji baita The End of My Life, Back to the End. Mwagenda okukolera album ajitambuze gwanga lyo natuwa asolo kubanga afuna akasente akasasula omusajja. Naye embera mwali era katali convincing kimala, era bwati afudde nakuba omulanga nga akubira government omulanga na makampani agenya olagavega muyambeko asolo kubanga avunuka amabanja. Ono nga lebo atubulira ku mabanja ge, jjukira tukyalinagala gabali abaana ba Ghetto Kids. Nago tutumisa nazo mpola mpola zijirira, tuyongere okwebaza abalese sente mwinamina mebazanyo for that case. Ono omukulu yemu ku basajja bamanya batagwa ku mabanja ne mu 2018-2017 era yabanjibwako ku sente obukadde zimu obusukka mu nkaaga. Ne mu 2018 yabanjibwa sente, ono azenga atambulira nnyo mabanja, yabanjibwako n'obukadde 1176. Myaka nga musanvu egisembyeyo egy'omukulu Lord Fred Sebatta jibademu amabanja gabuli kika agamwa gafunye mu bivuli byazenga kola nga musala, you know, aine bizu bingi nyo, by the way, obulamu bonna for the last 7 years butambulide nyo mabanja. Kati negane biri mwenkaga since aso ageunya kubanga mbade nga mpulira nyo stories za zo mukuru Fred Sebatta nga ina mabanja manji. Naye mwabaye kubide omulanga eri auliza omuso omuyamba nga government jasabye emutaze. So bwe kityo bwe kiri eky'omukulu Lord Fred Sebatta okuva li Matendo Gitasingers, sente z'abanjibwa nyingi nnyo milioni bbiri nkaaga anaasobodde munaamusondera.